omulungi aliko Enjoy Uganda nkwaniriza era nga nkwebaza okubanga obeerako buli kaseera ng'olaba webale nnyo okuba ng'osubscribinga webale kuba ng'olikinga ng'osharinga ate era mukwano nze nakusuubiza okuba nga nkuleetera ebintu bingi bw'oba ng'olina bizinesi gy'oyagala okuba nga tukuleetera nga gye tukuleetedde oluusi togyagadde osobola tugamba mu comment section nti banaye mundeetere eno naye ng'olwaleero tukuleetedde omukyala bannanga alina ebintu byakola ebintu bino byewuunyisa mukyala muto ddala ate nga okukola akwenyumirizaamu afunyemu ebintu bingi naawe oba wandyagadde okukola bizinesi eno gye tugenda okulaga mukwano birabe byonna oyite n'emikwano gyo bonna bonna bagambe ate temwerabira kusubscribinga tulina omukyala ono w'amaanyi ebintu byakola byegombesa nnyabo tukwaniriza ku show yaffe nange obwebale kunkyazaako kale mukwano kakati nnyabo amannya go yeggwani amanya gange bampita Aisha Ganda. Okay. Kakati Aisha Ganda akola ki? Nkola snacks oba buyite obumpwakimpwaki nga mwebyo mulimu entungo oba ze bayita simsim mulimu ebinyeebwa mulimu ebiryo pumpkin seeds mulimu cookies nga zino ez'abaana bagenda ku masomero abawaka mu ofiisi then ninamu chia seeds ninamu daddies ninamu soya ninamu hardcones kale nina products nyingi as long as they are snacks. Kakati mukyala Aisha waliwo omuntu ali eyo nga ebino ebintu yandyagadde obikola okutandika okukola snacks okukola oba binasiika ebinyeebwa naye nga tamanyi nti ayinza kutandika ata kakati tubadde twagala otuzzeeyo emabega ko already gwatandika dda naye twagala otuzzeeyo emabega ekintu kino oba eno bizinensi eno ey'okukola snacks wagiyingiramu otya? Okay, nze bizinensi ya snacks wenagiyingirira embeera teyali ya mulembe nnyo naye nasalawo ntandike olwa kuba buli embeera weekaluba onoonyayo ekigenda okukuyamba ogezaako okukola ki okugiyitamu so nze nakulira Nsambya mu barracks. Ngimanyi. Kati nga omanyi enfuna y'abasirikale si y'amaanyi nnyo naye ate nga mukadde wange alina okumperera tuition ffenna tulina okusoma tulina okulya na buli kimu so at first yalinga asobola okutetenkanya nakino naye waliwo akaseera ke yatuuka n'alwala omugongo ne gukola ki ne gumenyeka kati yali ku mulimu kati we gwamenyeka n'aba nga alina okugenda undergoing spinal surgery okumulongoosa omugongo kati awo nga tasobola kukola ssente zikendedde balina omuteeka mu ddwaliro bwe bityo kati ne bansaba ngende nkole ki applying dead semester nali mu semester esooka ku KIU kati ekifo ky'oku applying eyo dead semester kyenakola kuba nali kyagala okuba mu ssomero nagenda ewa mukwano gwange ne musabayo ka loan fact nali ntya nnyo kuba sifunako ku loan ne musaba loan $5,000 ye yali first time yange okwata ne kwezo ssente mutima agumbuza ngenda kujja nezisasula naye sasooka olowooza so wenafuna eyo loan nensasula tuition netukola ebibuuzo kuba tetugenda kukola bibuuzo muzeeyi yali yalekero yaŋŋamba ndekerawo osoma naye nze nga nemerawo nga nina essuubi nga simanyi waawe ngenda kujja ssente naye nga muli ninamu ekiŋŋamba nti ki nja kufuna I'll find a way out so nenemerako nefuna ssente nenziwaayo ekitundu then ekitundu ne basigala nga bamanja nengenda nenkola ki nensasula kati kyenakola ku ssente ezo kwafikako $2,000 kati kyenakola nenzikwata ze nandiba nenkoza nga transport ogenda ku ssomero biki nenzikwata nenkola ki nengenda nengula paketi y'eŋŋaano nengula ne kawo biki awo bityo netandika nefumba chapati nesumbusa nenswala ku ssomero mukaveera kwa naye sina nazigula baketi na biki kati nabitwala ku ssomero yes mukaveera kati nga nzitwalayo nensupplyinga so bwatuka ekiseera nga batandise bentandise okuba wa kantiini aŋŋamba letawo ku muwendo mungiko genda ola abaana balaba ngamba basitaafu basomesa nange naffe tuleetereko kati lindako obbawo walinga omanyi bisiiko oba wayiya buyiya no nabiyigira waka kuba embeera we batena embeera we batenatambuka ebintu ebimu biba bya bulijjo ffe fine muzeeyi yali talina nnyo naye at least obulamu bwe twali twagala ebintu ebisinga twali tubifuna so nga mami afumba chapati sumbusas bundazi buno nga bifumba kola ki
era kyenkutya n'abazadde okola ki okuyigiriza abaana ebintu bino ebyaki ebyemikono kuba tomanyi wa ebiyinza okutaasa omutandika ng'akyali muto kakati nga tuzzeeko emabega we wabitwalanga ku ssomero omanyi oli muwala muto oba muwala muto oli ku kampasi abantu bakulaba tofunamu kaawo ensonyi ezigamba sijja kutwala sumbuusa ku ssomero wabula tokinyiga kuba in fact natuka ekiseera nenfuna yantera tuition semester yaddako nensasula ne loan kanza we nali mpaayo we nafuna loan nali ngamba cause nakazini wange ayina NGO batraining abantu kutunga bitengi bwe bityo ebyalaani kanze nali manyi kuba nalina passion fashion ebiseera ebyo ngamba nja kuvaayo kwa nakolanga crafts ezo beads necklaces biki twabisomasomaka kusomero and ngamba even now dropping out sente ezo njagenda eri nsome course eyekyalaani we mala okiyiga male ntungeyo obugoye mu sente ezo nkole ki nsasule loan so we mala osasula loan njamala nkole ki sente ezo nzikuwa like tomanya maaso awo katonda ayinza okunsula sasule tuition so kyanyigirizanga kuba in fact newe namala nenfuna tuition nze ekyoto kyange tekyakomawo kuba ekimu ekirala ku byandetera okulemerako kozi namala nenfuna tuition we natuna embeera gye twali tutuuseemu challenge eyo natuuka ekiseera nga like obakitabata nali nga sagala kudda mu mbeera eyo nali sagala katonda kuba katonda yali atugezesa nga sagala tuuka neera kaseera kaddemu mbeeremu point yes then ekirala we nakulira abakyala mu community gye ndimu natunira abakyala njaganya ebintu bya women empowerment naye ng'olaba omukyala ali waka atudde depending ku salary you know sometimes abamu nga tebakola balinda alinda mwami oluusi oli nga yeyiya tebivaayo kati nenjagala oba empowering era kyenakola we natandika nga chapatis ne samosas nga mbagamba ne bakola ki ne banyambako ne muwaayoko yes ne tubitwalayo so challenges nazifuna ng'oswala cause mukusooka nenga ntuna akaveera ka green otaddemu ebintu otuuse ku gate campus nga omanyi abaana buli omu bakebera sumbuusa agamba ono whatsapp naye ng'olina obitwalayo obiteekeyo cause zinasigala like I say true to what I want nengamba kambitunde ndabe nga nina obulamu bw'omuntu bwensi okyusa kutandikira ku bantu benkozesa neki nange obulamu bwange mu family cause mbeera we beetabuse kati wabawo kiyinza okundonula so challenges nagifunanga then ekirala challenge ng'ogyeko okusekererwa then nafunamu era challenges nga sina resources kalubizibwa sente ntini ze natandika nazo natandika emitwalo 2 nagula paketi y'eŋŋaano nengula kwota y'akawo nengula lita ya buto nengulawo ku munnyo n'obutintini obugendamu akitegeeza wemba nina emitwalo gyange 2 nsobola okutandika ekintu bwe kiti nnyo n'amaanyi kati gwe mukwano wobanga oli eyo ng'oli mu kulaba waggwamu essuubi ng'ogamba sina kye nsobola kukola emitwalo 2 gisobola okutandikiza bizinesi n'otuuka n'okula n'ogaziwa kati oba ng'olina embalire ennungi bw'oba tonasubscribinga mukwano subscribinga kati tukyeyongerayo mukyala akyatunnyonnyola nze wendi emitwalo gyange 2 ngenda tandika nkyakukola kakati mukwano ongambye watandika ne chapati ne sumbusa n'emitwalo gye 2 kakati wano we tuli sirabawo chapati sirabawo sumbusa kakati wava otya mu chapati ate n'otandika okukola binene kuba ndaba tebiri connected okay so nze we nakyusiza okuva mu chapati ne sumbusa natuukanga nga binagambe natandikanga ebintu mbitambuliza mu buveera supplying then nengulawo buckets but you know it's eri transparent like kimu kirabika biki naye ekyo si challenge nene ebintu byali biswetinga kati nga bikola damages then ekirala otuuka okutundawo oti omuntu wabimishandlinga like biri delicate byononeka mangu so twakomekeranga nga olusi byononesa kuba kati obundazi nga buno embuzi nga busobola omala omwezi mulamba n'omusobi hardcons zino oba simusimu oba ebiryo bwe mba mbisiise bitwala ebbanga naye bino biri byona bifuba nga byononeka mangu kati nga nkomekera nfunye loosi sente ogenzeyo bangiza abagaba ebintu byayononesa byasigaddewo naye wabirabye olusi enkuba yabikubye olusi byatuyanye bikikale nga byononeka mangu ate ekirala nakeranga nga nina lectures ssaawa 2 kati nga okubyakubyamu wokere okusiika olina osupplyinga abo abantu bonna bonna ate nga eyalinga supplyinga nti osupplyinga muntu omu then natuuka ekiseera nga oba otamala ne mukubo gundi mpaayo nange empaayo nga abantu baweze you know
so ng'ate obudde mba sibuyina ate omuntu ayinza olowooza weewulidde ne nsalawo nkyuseemu ne ntandika ne simusimu cause walaba tininga eno oteekamu ekintu kisobola otwala time era natandika nkola butini bwe buti nendoka nzira ku mikebe gino eminene natandika na simusimu nenzirako ebinyeebwa then nendetayo amawogola nendetayo daddies nendetayo ebiryo nendetayo yes so wenalaba nga burden eweze like gundi eweze nentandika okufunayoko abantu abanyambako so kati nfuna omuntu nankolerako bino nemusasula nankolerako simusimu nemusasula kati nze osi nentuula nembeekinga bino bwemba nga njagala kuba kati ebintu mbirabye birungi biri pakiti bulungi kuliko lebo buli kimu kirungi kakati bwemba njagala simusimu kano kapaaka mba nkafuna ku sente meka kati ntunzayo abantu bakinoomu kati nga nina zijja ku ofiisi yo nenkutunzaye tunzayo kati nyinza okutunza nga kano katini ng'ogenda kalya buli mangu awo naye nsuubuzayoko n'abamaduuka abatwala mu wholesale ng'oyagala nga mikebe mingi kati omukebe nga guno kati nga olaba ebiri wano weebiti package $5 package yonna yona bweti nkolayo package nga $5 nga kuliko nga cookies nga zino kilo kuliko daddies kuliko this is 1 kg this is 1 kg then ne daddies ne nuts nkola packages bwezityo so nenkola prices ezenjawulo ogezaako okufitinga mu market yonna then waliwo n'abamaduuka oba bukantini benkolera bwe bitaano mu dozens kati just in case nakusanze nga njagala kano nkakuguzaanako kati kano ka 13 kino kya $1 zino piece 15 zino piece 45 kati tegeeza eno business sente zo mweziri kubanga wenjagalira ddala kubanga ffe tuba tukola naye nga twagala kufunamu sente sikola bukozi sente mweno business mweziri mweno business sofa okuba watandika okola kuba tukulabye wasooka eri mandaazi sorry si mandaazi wasooka mu chapati sumbusa n'okyusa n'otandika okukola kino eno bakasitoma obafunye otya okubanga nti toweddemu maanyi tokivuddeeko ng'okusigale nga tokyakola eyo part eri interesting kuba tuli mu covid period abamu bagiyita na post covid ne tuli mu covid reality so mu kusooka nasooka nfunanga challenge even before covid nga ofuna abantu batuyita abatembeeyi ogenda ku ofiisi y'omuntu asikari n'akuyimiriza naye nga bakasitoma mbafuna mu ngeri bweti abantu abamu ngenda nenfuna permit nentwalayo ebintu ma office then abalala ntambula katugambe nga mu butale ngenda ku myoleso katugambe omuntu olinayo nga kapate ompita nentekawo tebo yange ntekawo tebo yange nentunda oba katugambe essomero nensupplyinga but most especially now covid weyajja kyensinga okukola kati online marketing bw'oba mukwano gwange ku Facebook oba ku WhatsApp oba Twitter oba Instagram tosobola butamanya nakyo kyenkola buli lunaku ojja kulaba post at least 2 ojja kulaba ku Facebook nina page yange nina neya business nina eya WhatsApp nina eya Twitter nina Instagram kasotekamu snacks for you oba osobola okunfuna so products mba nzi updatinga buli lunaku offers zetulina discounts ne bonus zetuwa abantu ngenda online nenzi marketinga kitegeeza okola nnyo online is it online marketing online marketing okusinga ne physical marketing kati online marketing ne physical eriwe esinga okutambula online entambulira nnyo mutuufu kuba temenya internet kati we cannot do away with it tetwakwewala internet saawa zino kati nga covid weyajja tebeza musinga business nyingi zagwa but lwaki zagwa zaite tesobola ku adoptinga internet nga tesobola kukozesa technology kati nze nkeera kumaca ne shopping ebintu nga leero nabadde ne orders naguze ebintu kuvawa mu kikuubo babireese babituusiza waka sivuddeewo okoze online still bwe bituuse waka mbipackaginze ne mbisindika eri wa customer boda nabitwala feedback omuntu gyenyagala mpe nina page zange omuntu asobola okunsindika feedback ngambe kino nkyagadde kino sikyagadde prices waba azagala ina WhatsApp ina catalogue ekola display
okozesa WhatsApp business. Yes, ngenda gikulaga WhatsApp business. Elaga display ya prices ez'enjawulo. So kiyamba omuntu kyanguya emirimu. Omuntu wakubuliza kino kyameka onyigabunyizitta nebyereeta byonna n'alaba kikyayagala ne musavinga time n'okimusindikira muntu oba aliwa musiye akitwala. Waliwo abantu abagala zino mbukulozaako abo bo tobaguza kubanga online tolina we naalozezaako. Kati olaba ebintu ebikuleetera okutunda ng'oli online tebyawukana nnyo ku bintu ebikuleetera okutunda ng'oli physical. Waliwo kye bayita setting yourself apart. Like okweyawula ku muntu ali ordinary. Kwanza batera nnyo kimbuza otunda binyeebwa kale binyeebwa byawukana ki ku binyeebwa ebya bulijjo na biki. So kasita okola brand ng'esobola okuzitindinga test of time nti ng'esobola okuba nga yeeyogerera yokka. Ddala mbutuufu okwata omukebe nga guno. Okwata omukebe nga guno ogutunulako obutuuzi nawe tonagamba nti kwoloze. Olabira ddala satisfaction. Abantu abagula online kye bagula asooka kugula kikyalabye. So kyekyo kyengezaako okulwanirira. So that muntu aba talina asooka kungamba nti kansoke ntestinge ndyoke nzigyemu. Kakati omuntu ali eyo ng'ozanyisa Facebook oba WhatsApp oba social media ekola ekintu ky'amaanyi. Omukyala Aisha ye business ye agitambuliza ku online. Kati kwegamba gwe tusobola okuyita Aisha online business oba online marketer oba what online. Kuba nsavinga omuntu oba aliwo waliwo n'abankubira nga kulabya ali bweru nagamba nina omuntu wange ali kujja katugamba America have gotten orders nga bave nagamba nina omuntu wange pakingira dishwares ne west peanut pakingira kino bimutwalira but olwokubanga olwokubanga nfunye ki omuntu asosindika sente nezikutuukako ososindika ebimutuukako buli kimu kisoboka online. Kakati ebitasoboka ate ng'okotunda physically oba ku social media. Or like how often do you update? Daily. Ate twice daily. No, newe kitaba buli lunaku. Oyinza oba to-updatinga buli lunaku. Kisinza ddi lw'olina content. Olwalwe sijja teekawo content kumalanga week. Nenza at least mmanya nti buli lunaku at least nteekawo ka advert. Oteekawo. Kankuwa example, ekimu ku bimotivatinga companies ng'ez'amasimu. Batwanga example nga katugambe nga MTN. Ojja kulaba kapande kayo ku WhatsApp. Okalabe ng'ofuluma ku mulyango. Okalabe buli wamu. Kati nze sisobola kusasula billboard. Sisobola kusasula wa TV. Sisobola kusasula anankubira gundi kalango. Naye ate bwe naakwata WhatsApp yange ne ngikozesa. Enkya nenkera ntambula ne product wendaga. Kijja kundeetera kinyamba okutunda. Kati we tutuukira ku branding. Branding ono buno obukebe buno bw'oteekamu like your things that is ginat like everything obijja luddawa. Nze emikebe njija mu kikuubo then emirala nina companies zenkolagana nazo ezisupplyinga ate emikebe nga gino eminene enda company nentumya then besobola tumya mu bungi bwabyo nengenda mu kikuubo wabayo emikebe basobola okusuubuzaako sinza ku quantity gy'oba oyagala. Ate kano kagundi koteekako like kali kalebo. Ati kano kalebo nina mikwano gyange nkola nagyo ku NASA. Njita mikwano gyange wakati bafuka ba partner bafuka ba mikwano kuba buli omu promotinga munne. So ngenda ku NASA ne mugamba nti kati njagala design bwet. Njagala bwet. Then nakolera. Kati bwe mbanga mbadde njagala okola business eno. Kati okay eri yasoose yabadde yasumbusa nsono okutandika n'emitwalo 2. Kati we mbate nga njagadde kola bino nga okutandika n'akasente akatono akasookerako nga nsobola okupackaginga bulungi bwenti neteekako lebo olowooza neetaaga sente nga mmeka? Wetaaga ndowooza ekinene ennyo okutandika obutandisi mitwalo 5. Wow, mitwalo just 5. Ensonga lwaki tulemerwa okutandika bizinesi kyekyo lwaki nti tukalubya nnyo ebintu. Kuba wogenda ku mikebe oyinza ogamba nti otandisanga ne bakasooka tugaye nga 5 n'ogenda ne bakusubuza emikebe n'ogulayo emikebe nga 10 gino eminene n'ogenda n'ofunayo nga guno n'ogulawo bukebe nga 15 n'ovaayo n'ogenda n'ogula emikebe n'ogulayo ne size eddaka kuba nina sizes ez'enjawulo ogenda ogulawo sizes ez'enjawulo n'ogulawo butini okomekera oguze nga plastic nga mitwalo nga 2 then emitwalo 2 ne gikuyambako okukola binene ebintu then ndoza ogumu n'oguyaya mu transport na biki kuba so ogenda n'ogenda oguzeyo kilo y'ebinyeebwa oguzeyo kino
kilo ebinyeebwa ya nusu kakaaga. Kakaaga. So ojja genda ogule ate tebiteekebwe na mu butto. Yes. So ojja genda ogule oba oyagala tandika binyeebwa oba oyagala tandika ntungo oba oyagala tandika biki osobola okukolako n'okola kilo. So genda nga aguze kilo egendamu obuntu buno nga buna. Kano ka size kuba kano ka kwota. Egenda mu bukwota buna. Kati kilo ya kakaaga egendamu buno obuntu nga buna. Kati nze kano katunda 4,400 ak'ebinyeebwa. Okitegeera nti kati nusu kakaaga otunda 4,400 sente oba avuddeyo dda ng'olina mu magoba. Kyo kyengambe nti osobola otandika 5,500 n'otandika ky'olaba wano. Osalawo products wabula kyesobola nti ogenda tandika products zonna no olondako products nga 2 nga nange we natandika nalina simu nembala n'ebinyeebwa nali ndyawo nenyongerako cookies nali ndyawo nenyongerako amabogola nali ndyawo nenyongerako ebiryo pumpkin seeds nali ndyawo nenyongerako kati olondako products nga 2 oba 3 n'ogulako ku tins nti kuba bazisuubuza mu town oguzeeyo 5 oguzeeyo 3 bwe butyo no packaging naye nga buli mukebe ogenda funako. Ate buno butini bwo bwa make buli kamu kati katini nga kano kanusu 305 bwoba ogula mbunjiko oyinza okagulanga 320 kati guno ogugula ku 1,500 oguba ogula mu minjiko osogulanga ku 1,10 paka ku 1,300 bwoba ogula minji awo piisi nga 5 kiseti kirambo baki kaswayinga mintu sente ntini ne woba ogenze ng'oyagala mikebe 2 gyokka bagikuguza n'otekamu kakateno kilo ya binyeebwa ogitekamu n'ogitunza omuntu n'ofunako amagoba g'ofunye n'oddawo n'ogula emikebe emirala n'ogula n'ebinyeebwa ebirala. Kyekyo kakati Aisha bizinesi eno ogikoze era otwazizaako omazeemu bbanga ki? Mazeemu kati ng'ogera kukola mwaka gwa kusatu twatanga 2018. 2018 emyaka 3. Mu myaka 3 gino kiki Aisha ky'ovaayo n'ogamba mutuufu eno bizinesi okuba nagitandika nfunyemu kino kubanga twagala nnyo okulaba nti nfunamu. Yes. So business kyesinza okunkolera ndowooza empadde erinnya sinatuukayo sinza omuntu gwabeeraganga nti okola ne at least olwo kye baatukyaleringa nga bagamba wobeera awo nokeera ku makya noteekamu erinnya lyo ku Google erimanyi naye erimanyi ku kyaki kuba nfunye articles nali interviewed by Daily Monitor, Spark TV, Nile Post. Yes. Nina platforms ezo ez'amaanyi zengeze nfunamu interviews olwa business yange. Yes. Then ekirala business yange mpadde omukisa okutandikawo ventures endala. Nkola empowerment kati nga program gye natandika bagita Skill Uganda campaign. Ntandika okutraininga abantu abo ab'emikono okuluka okutunda okukola bino tukola trainings across the country ku 5,000 10 kusinzira ku ki oli waba yagala okujja okuyiga tugeze kusiika bino bwe bityo oba kutunga oba ki asasula 5,000 asasula ze zitandikirwako neteza nti buli omu asasula kuba kisinzira nti ku distance kizali naye nga ze zitandikirwako 5,000 kati wema asasula 5,000 ezitandikirwako mba nsomera paka bbanga ki osomera olunaku naye osoyiga ebintu bingi so nyinza okujja ku makya nenkusomesa okola chapati nenkusomesa okola sumusa nenkusomesa okola crisps oba obiyize kuba buli kimu okigiranga essaawa emu ekinene nnyo so nzija for 2 to 3 hours nenkusomesa kyenkusomesa netukanya ku sente zetukanyizaako. Aisha bino ebintu byokola bingi byanjawulo do you face some challenges ng'obikola? Wabula wentandika okwogera challenges zenfuna ndowooza ebiseera ebimu oba toli mugumu tomalaako nze mbadde manyi biri smooth. No. Waliwo ennaku mu butuufu zentuuka ne ŋŋamba naddala akaseera kaliwo netukanga ne ŋŋamba naye lwaki sibireka. First of all covid ng'ono yatuuza ku 0 yajja olina ebintu byokola bintu byange bino byononeka nga bisawo akaseera kuba byakulya naye nga buli kimu kiri cut out bintu ne byononeka stock webatuka nga tewali transport tewali tolinawo osobola kwasettinga ne byononeka bye nalina mu stock so that means capital agenda eri abantu bangi bagenda n'amabanja ng'ono badde omubanja tolinawo otandikira wuyo covid tulinga abali recovery naye naye talinawo atandikira abantu banana kuddamu ezo challenges olina ozisuubira ne wataba covid ebintu byononeka so challenge endala space kwa kati nze nkolera waka obuzibu okolera waka okolawo ne family obvious reasons abaana bino bikoze damages manyi kino kibadde kita binengeje binyigirizamu n'omuntu ne space kuba oyinza ofuna order tolina wateeka bintu then capital tamala ofuna order nga nene
nenga toyina ogenda kujja sente za kwongeramu kitegeeza ofuna omuntu na odali nga tugeze ebintu bya mitwalo 2 naye ng'olinawo 10 kati nga weetaagayo tugeze 10 osobola omuwa akuwe sente ezo ntini yansobola ofuna naye waliwo orders nga zisukka ne kwezo for example waliwo client kwe nali nfunye mu kikuubo ng'agula by'abaana kudda mu masomero ebyentunda ebya dozens naye ng'ayinza okugamba buli lunaku supply nga dozini 20 you know dozini 20 packet 6 ez'eŋŋaano then n'ebintu ebirala omusupplies katugambe nga daddies 20 n'eki nga okomekedde oli mu dozini nga 10 ayinza okugamba ndeetera emikebe 10 egy'ebinyeebwa nga tolina ssente wogenda zijja you know so you know challenge ekulemesa yes ngoba ofunako naye nga tolina wazijja naye nga newandizifunye tolina manpower gyogenda kujja ssaawa oba space wogenda obikolera so eyo challenge eya space capital then ekirala okumovinga forward it's hard kuba tolina sente zogenda teekamu mu like employing technology you know kati katugambe nze nkozesa Facebook WhatsApp Twitter otunda ebintu byange naye nanjagadde okugamba nti nsobola okuba akalango ku TV oba nsobola okuba akalango ku page y'omuntu business ogezaako ogaziwayo nayo challenge ebeerawo then ogenda olaba nga emisolo mingi ebintu by'ogula bunaku beeyi ekyuka ebinyeebwa by'obadde ogula ku 14 wayiseewo emyezi 2 obiguze nusu kakaaga bituuse kasanvu ogula ebinyeebwa kilo yali ya 13 kati ate oŋŋambe yakakaaga kati kilo eno yalinnyako mu bbanga lya myezi 5 nerinnya okuva ku 14 paka ku 7 omwaka ogwedde mu bbanga lya myezi 3 yali emaze okulinnya mu gaps engezo naye nga tosobola kumala gongeza customer nti tosobola mugamba byakyuse bannange oba olina omutwala kiba kizibu kati Aisha waliwo omuwala ali eyo alaba oba omukyala ng'alaba naye nga yaggwamu essuubi nga tamanyi nti oba alina ekintu kyayinza okukola what message would you give like that someone ali eyo nga mutuufu ye tamanyi nti alina kyayinza okukola advice gyemuwa atandika okwekkiririzaamu omanyi bwe weezuula mu bulamu tolina kulinda challenge ekuleetere kola ki kwezuula na olyoke bakuyita ki simanyi ng'egye bakiyitamu naye losing a balance omwana omuwala ali eyo mugamba alekerawo okutunulira dependence okubaawo nti nina gundi ampa kino yeebereremu bakita kwebeeramu mulembe guno abeeko kyeyeekolera mu bulamu bwe kuba bw'otojjaayo tugenda kusigala nga abakyala batulinyirira tugenda kusigala nga batulowooza nti we are the weak agenda like tetusobola kubaako kyetwekolera so kiba kiyamba gwe ne famire yo neggwanga okuba nti no ki ogezaako okubaako nekyeweekolera kyekimu n'omuvubuka yes abavubuka bangi bagenze mu kubba abamu basabiriza bagenze mu kwetunda abala ali ku mulimu bamunyigiriza olusi n'esente zafuna tezimala naye nga talina ngeri gyakola wajjemu fiye mukwano wabala nga kikulemye ng'oli olina gw'oyagala okwogera naye I'm the right person kwanza wenatandikira eriyo ebintu bisobola kusharinga ku kamera naye nga story yali mpanvu nnyo esinga esukka ne ku kyensobola okubalaga naye nga nasalawo ntandike nga tonatunuulira ki ekikulemye so tandika tunuulira ki ekikuyambako woba otandise ekyo bakiyita waliwo kibaita SWOT analysis strength weakness opportunities and threats kola SWOT analysis olabe strengths kizoyina opportunities kizoyina ezikwetolodde weakness kizoyina eziyinza okukulemesa okugenda ne threats olabe ng'obaako kyotandika yatandika n'emitwalo 2 gw'olina mmeka okimanyi nti oyinza okuba olina akakadde k'ensimbi ntegeeza 1M naye ng'ogituulidde tolina kyokolamu oyinza n'okuba olina emitwalo 2 naye ng'ogamba gakola ki emitwalo 2 gasobola okukola ebintu eby'enjawulo nga bwe yatandika n'emitwalo 2 naawe osobola okutandika ekintu ate oba nga tolina gw'oyogera naye osobola okwogera naye nakuwa advice osobola okuba nga toyagala kukola bino leero byakola ng'olina bizinesi endala gy'oyagala naye nga olina weaknesses oba nga tomanyi ng'egyo ogitandika ye asobola okulaga engeri gy'oyinza okutandikamu oba okuyambako n'otandika obadde oli ku Angel Uganda nga oba tonasubscribinga mukwano subscribinga kati kubanga tukuletera ebintu bingi ebinyuma ebyenjawulo ebisomesa ebiyigiriza n'ebizaamu amaanyi oba nga tolina ssuubi oba tonasubscribinga nkuddamu subscribinga kati olikinge osharinge obuulire n'abantu ab'enjawulo ate oba oyagala products zino nga zikulabikidde bulungi obanga ogamba bannaye nandyagadde okulya ku daddies tu inboxinge tujja kuba tukubuulira obijja luddawa
ate omukyala naye yennyini agenda kuba akuwa ennamba yo osobole omukubirako abe ng'akutuusaako bino ebintu akuyigiriza obikola akusomese buli kimu ky'oyagala. Aisha tuweko ku nnamba yo. Kati ennamba yange ya WhatsApp ya Airtel eri 0704 52 57 14 eri ne ku WhatsApp. Then endala eri 0787 kanisome mu Luzungu 0784 197 143 eri 0784 19 743. Bannange nkwagala nnyo omulabi wa Angel Uganda gwasinga era nga nkwebaza webale nnyo okubanga olaba. Tuddemu next time nga tukuletedde omuntu omulala akoze ekyenjawulo. Kino nziba tokyagadde naye ng'omulala kyagenda okuleeta okyagadde.